Mujumeso se mumwezo ogusemba mu mwaka guno zakeso so wazibweranga muno mwegabirwa eri ababeetabune basobola okukyusa ku bulamu bwabwe. Sheikh Musa Nviiri akulembeddemu okusala juma ku Masjid Rashid ku Kaleerwe akubiriza abasiraamu okuwa zaka kubaye empagi y'obusiraamu yokka eganyulwamu abantu abasukka mu omu. Ono asabye abasiraamu okweggyamu omuze gw'obukodo n'okulowooza nti bwe bagaba ku maali yaabwe ekendeera. Okuwazzaka kwa mugaso nnyo nnyo nnyo, naye abantu abamu balina emize ekibagaana okuwazzaka. Abamu obukodo Allah jalla jalaluhu bwe yali ayogera ku bukodo yabugeraageranya oba yakwogera mu ayi emu n'okuwaayo nga teweerekererawo. Ono abatiisizza ebibonyobonyo ebiri mu kwebalamu okuwa zaka n'asoosowaza n'abo abalina okugiganyulwamu. Ateake muweeyo kuseereza Allah tufunamu ki? Tisente z'olina sizizo, sente z'olina sizizo zetulina kuzikunganyiza basika, sente z'olina sizizo Allah jalla jalaluhu azikuteresezza. Wa Allah mukuzikuteresa jamu omugabo gwe kwange maali yiye atagambe jamu kino Allah tuga innama sadaqati lilfuqara, zaka ewewa bamiskini ewewa bafaqiru abaavu walmasakin n'abo abayina naye nga tekibamala